mukulikeyo mwenna abali mu launch ya muhosi kanyirugaba abali emmere nabasiibula dda nenjala babuuza bwe mwali muli emmere eyo gwe muyita gwe balonchinga yali akukeekeeyo gwe balonchinga nga presidential candidate oba muhosi project yali akukeekeeyo balanywa ku kincyo nakumbaga eyo era birthday kyagenda bitundu bimekiri ya Uganda bani abajibeerako kyembabuuza kati bwe mba mwagala okutegeera munyarwanda and their mission mujja kutegeera bulungi era njala kubuuza bakungu ba government mwena ba demonstrate au sentebe liba na Uganda mwena bani njala babuuza era nzize mbagamba ne bagamba Rwanda ne Uganda oba Museveni ne Kagame ne family yabo yonna tebabanga kona lutalo wonna tebabanga olutalo wakati wa Uganda ne Rwanda tebabanga wo ekiriwo kiri nti omuntu yenna akulidde mu Kampala mulimu abasazi b'ensawo n'abasituzi b'obusawo n'ababba buba manyi bulinjala pa wakizampu fe tulina n'engombe egamba nti bw'olaba abayaye beerwanya mwe bagenda kubba omuntu kibali mu kukolesa zino babba Uganda naye nga beefulambo balwana ndoze mukitegedde bulungi mu Kampala wakati tubadde mu kutukuli mu Kampala nga kasula abayaye abayaye babiri basatu batandise okwekubya engoye bayomba balwana manya walogo bagenda okubba esente oba bagenda kumusitulako ensawo kati yose tibahulu atabasiba mtano wakari chizizete tamu zei zede nsanga bisibe ne mune Paul Kagame bebo abantu abazanyi okuva mu lukumu na chenda mwena nga bazanyi na kumutue mpako lwari otowa nga okuruwa na gana konda otowa okula chonda echasibi ya boda iba densiwe nga visana nga kakodyo nenge ichilo boda nzigule ebya maguzi biyingira ngera bagamba buchanga Rwanda egala bagamba gabala boda ebimotoka bya maguzi bade biyingira ndaba njya debale bayingira ngira nga bafuruma secretly nga mutemba ndio na mauli bagala ndi boda asibawo tobanga oro taro nebyo ku just manyi basinkanye wali katuna basinkanye ku boda bogere no oye nali yali comedy store nga batika obateka kubana gachi pana njiruo kati ngira bagoza kati omukuru bwe yazze na to kama state house na sana ne keke na alia ngira kubuza muna Uganda chi ali French yabade mu meeting yawe yechama muna Uganda chi yabade French yabade mu meeting yechama ina bani ababade yo kitegeza nti bana bazanyira ku kumitwe eri gemba gizanye since 1980 up to now they are still playing that game mbabuli the simple logic eriwo mukampala bakulide mukampala abayayi bayinza okwerwanya kumbe bayina target omuntu gobazze okuva ku William bajja bamugoyera nti alina ensimbi ne berwanyisa ku mini ya ku mini price kwate ekigo kwate ngumi kwate ogere kula ngomuye ya kugwiridde wale tibaji tutte esimba jitutte na kaso bakatutte kati fenga fa bageza akode mu kibuga wola bomuyaye nga alwana manyi wale gobagenda okubba kati namo kimbadde bakola ila chovula nti batu bidde banga temutegereze bulungi nyo gently na ingira mu state house na kasero ne tebe ne basara keke ne banyo omwenge ne banyo okunyimye mbozi ne kigwa na alinyana ddayo mwemuli yao musimba ine ntale zao I know tuna fananga Kagame ne Museveni mujja kutegera kati kitufu kiri ruddawa ekitufu kiri bwe kiti buryo tubagama ntu waluwo abanyonde bagenda kuwa beguanga Uganda gamula bani mugano okutegera esawa zino Museveni yakuteguanga lya Kongo ne munne Kagame ne baliteka mu East African Community ekiti bateke samu kimanyi chichino already Museveni yafuga Burundi Museveni aina mukono mu Rwanda. Museveni pa planning okutema atemamu egwanga lya Kongo bali awule mwensi ebitundu nga bisatu. Balina kecha Kagame ina kya atwalako ne Museveni ina kya atwalako. Kati bano bamala okuyingiza East Africa kitegeeza. Bano bagenda ko balina base wasobola okukola ebintu byabwe nga Uganda bagifula mineral resource oba source of income. Nemba mbafumu tudde. Ekitajja kuba kyangu kubanga the fact is Omunyarwanda butakwate mundu mujatagenda tuva kutagenda kuva mu Uganda nchiddamu omunyarwanda butakwata mundu agenda kuva mu Uganda kubanga iye omuzege gwa kutta gwo muzege fe simanyi sebo simetukuze no omunyarwanda butakwata mundu tagenda kuva mu Uganda ate Uganda bagenda jitwala bumuta kizula kati mwe chimwe taku kumanya chichino ebintu bena biba bitutte Rwanda bamazo chimana badi de bonna banyarwanda abadde Kongo abali stateless nga batibalina de ttaka baba yingize Uganda nga abarefugi naye bana abantu ekitufu kiri ti bali bakolako profile wawe bagenda base tulinga bagenda bawe ttaka buli family bagikwasa ensimbi bagikwasa ne mundu bino byenjogera mojja biraba nchiddamu
buli family bagenda jiwe ttaka bajikwase ensimbi bajikwase ne mundu okwerinda negwe ttaka libajjaka abantu balagaluddawa na ddala mu Buganda. That's the question. Balagaluddawa gula amatugo gula amasogo otegere bulungi bana abantu badaluddawa ezo kampu za munaibu na gana simanyi luda wabona wali mkute katika bako la kupro vyo ntono yaani ye mkando ni Silivia ntono yaani ye mkairanga Robati ono yaani ye mpapo kalicha bagawandi kawansi baba kule kupro fayda wawe pasipo na wawenda anga mtu wawenda matakabuwe sende wawene mundu bajeba yingili uudi batani sedu basa tulinga kubitundu ebya Buganda chino chigenda kukole wa ngate wali mtu ye nagu webuziza kubanga ye missionary wo na ye echenda kwechiri wo bana batupa kule mtu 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 njera motagi ngire wano jena sare musare njera motagi ngire wano jena tikemba bazi njera motagi ngire naba ntubo naba la ilamba geba na Uganda temugu wa musubi ureni songa anti echukutobu de chigenda buta chigenda buta chitia abasajja banobo ombi bemula abasajja baluwade ba yishi batia wetuwa ugele da esawa zino enteka teke ribu eti njera mojitegele bulonji nyo enteka teka erindi Yoseri apula ningo kule tamataba niwe ufuka president esawa yona Paulo Kagame apula ningo kule chintu chechimu ilani ilo ademuri anti omwana Kagame aingi dembio vufuzi obagu ateka teko kule itawu chiba chitegeza already baba sechu walinze future ya nemi nyago jiba bide banga dene nyo kubanga information jefu na munde indaga ne Kagame ateka teka kule tamwana we musikila nono ya yika Windows ni ate katika kule tamwana already ya mulo nchinze chiche mota laba echo nga chuwende Museveni achimai tesari na agenda kufa Museveni achimai inti mutoo jenosari msare agenda kufa in fact kamba tegeze jenosari msare tabarumi ya mutwe jenosari msare kanda nako tabarumi ya mutwe ene taiba sobulo kira kumajiba ganti ya fude wali mulaba yogira mulaba na esari wanyo ganti ya fude. Reason being, omusajja ono mulwadde nnyo. Mulwadde nnyo. Mumulaba atambula ni mulwadde. Era kyobula mutune ku face ali miserable nnyo kubanga akimanyi nkunganyize ebibugagga bingi nnyo naye ngenda birekerani. Kambale ku face nga bwe badde tunulwaleero. Linda kombalage mujja kutegera nti ensisi nnungi. Era muddemu amaanyi saagala mugwemu amaanyi kifana kya nkiruda wano. Alright, kifana kiki. Oyo tabalumi ya mutwe esayo na agenda kufa ngenda babulira embera iyo bwa debweri oyo tabalumi ya mutwe esayo na agenda kufa oyo kicha chigenda mota droni zange zina sindi kambetundu byenja ubu zitageza nti omukuru ono ekintu kyemula bachi mutudde wano wansi mu rwano wansi wano kyemula bange ensawo eyo si ensawo a omwami yo yakwata obiyenda ebibi yengo omuntu bakwatira wano mujukira mu lutalo mwami yakubwa masasi nete yafa na ye system ye eyo bienda munda yaisi wabubi era omwami ono every after week aine dwalo lya agenda mu ne bamukolako ne bamunaze bienda bino ne badamu ne babinaza bulunyo bitunga lya biza munda kati kino wano omulabe bazimye omuntu zanti obo kizibu waliwo kisawo no eyo yentabiro yebyenda wali system je basibo bulungi nyo chovula nti abena ne chito chilinge box wono musibo ku preparing nga agenda kuika Windows era omwanyono neddagala lyakozesa liva metalo wa mayanja bali mukuba every week kubanga tasola kumina makere ndo omwanyono eddagala bali sota bososi ne bali muona alinywa in form of liquid tasola kulimira obodigaya okubanga asobola kubanga akola chi asolo ku managing obulamu bwe nenga ono mwawe kino ekintu kyemulaba abantu bambi biyenda bibiri yebwe babisiba busibi babisiba ne babirongosa bulungi nnyo ne babize munda so ono takyasobola kudduka wadde esasi ne bwerivuga tasobola kudduka wadde meters bisatu nkiddamu esasi ne bwerivuga tasobola kudduka wadde meters bisatu tugenze ku Genetic Kebabas Genetic Kebabas tabalumya mutwe omuntu omukulu eyali alabyeko botunulira omukyalo ono talina bulamu sayansi atugamba nti obulamu bw'omuntu obulabira ku bigere naye omukyala ng'ayina engatto bwetyo ng'engatta gyefutikamu efuutiis eyo eyo nga yefutikamu nefuutiis nga n'engatta ega please help me omukyala anzita oyo naye talina bulamu sayansi agamba nti obulamu bw'omuntu obulabira muntu obuyabigere wansi ne bw'olaba ng'ebigere bino
nga bine bigere biri biti bityo maitu gana msaja muna wakusinge chigere tojita njovu na ya haa ntechari njovu bante bayina bulamu mchitakide bulungi sayansi atu gana msaja muna wakusinge chigere tojita njovu na ye buno sibulamu enga toye futika mune futike oyo mumaze tugenze kuyose tiba habu utabasilo mtani wakari chizinsiere na mzei zede ebiruwadi bebiri mwono tomone mukono muguda gufenya ebigere wansi bifenya ila chovule na kuzina yambara no mugenyo mkulu wawaze ayambara bi open kubanga ebigere bitu kechisina imu tujia nalu mwanaya galo kawa nita na chakora katiba nabanto basatu kati oligo wa sugiro kuzao ati ya yika windows muamula evolu njinyo ila neye alimu target jata nabanga ko so katiba nabasatu the three core people abatu futu badeko bambi tebali nabula mu Museveni tasobola kuduka de kilomita wado kuduka kisawe na akimala ku lutu embwe tasobola kuduka ono genetic kizibu salimu salimu amula mu mbaga yokuwayo mu Museveni yajja no muggo efuru jera zena omuggo wallahi singa katuna mvamu nako ko lunako ebyenda byali bigenda kuika mu kerezia ebyenda byali bigenda kuika mu kerezia kubanga bili bwe echo chimula becho chiyesi mu muzambu wanu wazimbiru buto nedda bambi musajja watu eno operation system eri bweru mwali mulabye ku animal planet empologomange elumi obe elumi ekisolo kyonna ngebyenda biyika bitambu so n'oyo mwabye system bwete bweri so bana abantu balwadde nnyo era mujja tegera nti bano batumalira mbwerere era byebuuza ebintu bye tukoledde ebbanga tubikoledde ki